RDC Jane Francis Kagaya abadde awerekeddwako DPC George Obia batutte abasaveya baddemu okupunta ettaka erigambibwa okuba nti lye lyaviiriddeko obuzibu. Kiddiridde ensuku z'abatuuze eziwerako ku kyalo Nakibole mu divizoni y'e Kawolo munisipaali y'e Lugazi okusaayibwa ne zisigala ku ttaka nga n'olwa Namukadde Eseza Nabatanzi agambibwa nti ye alina ttaka si kibanja nalwo terwalekeddwa waggulu. RDC ayanjudde omusaveya Asise Nakato akulembedde banne era mu kutandika buli mutuuze abadde azze n'ejjambiya emuggiddwako ne basooka okubabuulira ku mulimu engeri gye gugenda okutambulamu nga beeyambisa ekyapa kya Nabatanzi. Kubanga tujja biri ku kyapa ne tubiteeka ku ki ku ttaka ne tulaba kati ebirala byonna bibeera kupima just bibanja. Ate ow'ekibanja tosobola kuggulawo mpenda. DPC Obia naye ayogeddeko eri abatuuze n'abategeeza nti emyezi emitono gye yaakamala mu Buikwe emisango gy'ettaka giyitiridde. If somebody is coming to buy land in the village, bwe wabaawo ajja okugula ettaka mu kyalo, the chairman also must know. Chairman alina okumanya. So that the chairman should tell the truth that no, what we are buying is either it is there or it is not there. RDC ayombye n'omusajja agambibwa nti ye mukuumi w'ettaka eryo n'amulangira okulya mu lulime ne mu luzise kyokka naye n'amutegeeza nga bwe yababuulira nti ettaka eryo lyabbibwa. Ono omukazi bw'atuukibwako ekintu n'ekimu gwe wennyini nnyini kikwaliwo ojja kubeera liable for an offense. Nasooka nentegeeza muzeeyi wange bamuyita Lutaaya ali awo wansi mbulako nti ettaka balibbi naye tukoze tutya liri olwo 2023 ekigituusaayo bano omusabaye bw'agikuba asangamu ekibanja ky'abano. Libadde teriri busa omukyala agambibwa okuvaako obuzibu n'atuuka ekitabudde RDC n'amubuuza ekyamusayisiza emmere y'abantu abatalina musango. Even if you compensate someone, you have no right to start cutting everything. Someone who is being compensated alina obudde bw'ateekeddwa okuviirawo awo ku ttaka. There is time. Omukyala ono ategeerekese nga Innocent Najjumba yeegaanye ebyokusaawa emmere y'abatuuze n'agamba nti waliwo ab'ettima abayagadde okumukyayisa. Tudde n'abatuuze ne tukkiriziganya era abasinga obungi mbasasudde n'abakyasigaddeko balinga abasatu era tuli mu nteekateeka kubasasula. Naye waliwo omuntu akumamu omuliro gwe simanyi nange yakoze kino. Sobola kujja n'entema bitooke ate ne bensasudde ate ne mbatemera ebitooke. Omulimu guwedde n'ekizuulibwa nti waliwo abafere abaakuba ettaka lye baaguza omukadde Nabatanzi ng'ekyapa bakituuziza ku lya Najjumba era ettaka lye yagula mu biwandiiko liraga nti liwerako yiika 3 kyokka mu buliwo alinawo yiika 1 ne desimoolo 8. Mu kusooka twali tumanyi tukola layini naye ziri layini bbiri eno n'eno ze zikola wamu shape gye bayingiramu. RDC agambye nti wadde guli gutyo tewali alina buyinza kusaawa mmere ya munne era n'alabula omuntu yenna okuddamu okugenda ku kyalo ekyo n'asaawa emmere y'abatuuze nti kaakumujjuutuka. Mukasa Kivumbi yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.